tuchizudde lunye nti omusajja Yoseti Bahabula utapasira mtano wakale kizinsi ya leta mzai zede nsanga bisibe mulungi nyomo kugulira emitimbagano okuchusa ye kyaba yagadde jo twataddeyo ku mutimbagano ne tubagamba nti bw'oteeka mu erinnya gye bayita Wen mu Golola Moses noteeka mu Wen Airport bakuletera bulungi nnyo ku Kisaawe Entebbe na bakusulaawo gavumenti y'abampe mbe bano ekisimu fe kidalonda yavudde n'ekozesa amawulego mu Uganda nti information gye twawadde nfu ne buli muntu yagenze ku Golola Moses no searching ku Wen Airport ekuletera Entebbe ne bava ne bagamba mbu simanyi international codes buli nsi eina international code zayo era ziri abbreviated mu nyukuta entufu ezimanyiddwa ezisobola okwogerwa so si mu kigambo Huwain ekyolo China ate nga already kyalocating anti ku Kisaawe Entebbe sitwagala batubuze ewuzi gogo takola nsobi bati webuzabuzanga fokana abale bamale batuvanga obudde bugenze ekituma kiwunzi kalumu nga kiwedde mujukire Kisaawe kino abasajja bano beewola obukadde bibiri obwa dola ne babu twale ndalondo kuzimba Kisaawe ky'e Rwanda nenge Kisaawe kino China ekifuna mu center indirectly chofuna ati kudomwa ina orders ku Kisaawe Entebbe kati bana basajja bebu zaabuza gwegenda kugula Moses otekemo kigambo Huwain Airport bagenda kuleta location nga ya Entebbe wachi ensendala ekigambo ekyo Huwain tekiriko as simple as that tebasanye babu zaabuza kubanga tuwaku uyayi bwa bana basajja ababbi bana force awo no mvudde ngenze ku kakodyo kano akagenda maso munange atali kutambulya kusibira ya menvu kubanga akimanyi gajja genda gasumulukuka olw'okuba nti gabagengedde galeme kutuuka era omugugu genda guyuga we twogerera Yoseri Tibahabula utapasira mutano wakale kizinsi ya leta mzai zedde nsanga bisibe alina engeri gy'atandise okukulamu ebyobufuzi eby'ekisiru ng'abikozesa omukyala Judith n'abakoba ne baminisita be abakwasaganya ensonga z'ettaka nabagamba nti akakodyo kabano kakuteeka banyarwanda mu ggwanga Buganda okulijjako ettaka lyawo lyonna kati olw'okuba nti tulinayo okuddibwamu okulonda bitundu eby'enjawulo omwami ono addidde ebitundu byonna bye basuubira okubbamu ettaka n'aba nga ataddeyo enkaana z'ettaka azikola atya addira bamafiya be nga balina amannya ga Kiganda n'abawa ssente n'abawa n'amagye ne bagenda ne bagula ettaka n'ettala nedda ne balitwala kati balitwala ogenda okuli omusajja agwa abantu ku ttaka mu Buganda nga musajja Muganda but behind the doors oba mabega w'entimbe omusajja oyo si Muganda ne ssente zalina sere za state ekyo nakibagamba weyasabira obuwumbi obusiivu 16,000 kati yaina abantu bebateeka mu bitundu bajja basenda abantu kati mwawudde gye basenza abantu bagamba nti mukyala w'omugenzi alonda lya Kayirima yagoba abantu ku ttaka nedda ono Yoseri Tibahabula utapasira nsi ya leta muzeyi zedde ensanga bisibe y'ono ne baminisita be bebakola ekintu kino bw'amala okuwa abantu bano ensimbi okujja okugula ettaka lino nga bajja basenda abantu babeera ne poliisi amagye ne SFC nga babasendako kati ekyo bwe kimala okubeerawo ne batandika okuba enduulu ye nga ye akakodyo kazannya kaakano kati emitiana waliyo by-election ya Nabakoba baamukuba akalulu Joyce Bagala yamukuba akalulu kati yaddidde n'ateeka enkaana z'ettaka okuva mu bende n'azireeta mpaka mitiana nga bagoba abantu ku ttaka mu kino n'addira Nabakoba ayagala okufuna by-election badimba mulundi n'amusindika agenda asatulinga enkaana z'ettaka ezo already Nabakoba ng'amanyi omuzannyo gw'abasajja nti state yabasindise okugoba abantu ku ttaka kati ye ajja ku oda za Yoseri Tibahabula mutano w'akalekezi mumpulirize bulungi nnyo ajja ku oda za Yoseri Tibahabula mutano w'akalekezi n'atuuza ebyalo n'ebyalo biba bigobeddwa ku mataka n'abagamba zino ensonga z'ettaka ngenda zisatulinga kubanga omukulembeze yagambye tebasobola kugoba bantu ku ttaka najja n'akuba enkiiko nga mwamulabye n'ayita efuda ennyini ttaka kumbe naye ono mukozi munne mu state house n'amugamba tolina buyinza bugoba bantu ku ttaka era nze minisita Museveni gwe yasindise ngenda kusatulinga n'abagamba teri muntu agenda bagoba ku ttaka era buli muntu addeyo ku kibanja kye kitegeeza Museveni kyaba ayagala by-election egenda okuddawo nga Nabakoba already alina 60% mu trust mu bantu nti ye muntu ne mukama we abasobola okusetulinga ensonga z'ettaka mu mitiana mu wende luwero wona yakikola kati yakimuwadde emitiana era mukikola bungi so abantu b'emitiana mu bintu babalya ssente kana akakodyo ka settinge okuzanyira n'abakoba omuzannyo n'ebitulo ebiramu nabo bagenda okwera by-election
nchidamu echidala kana kakundi wakazanya urenso kati Museveni mbuganda bamo kuwa 100% flat tuyafune muka ulu kati aina kuteka muntalo za taka na avayonga mezaya oba Jesus na jia juu kila mtu kwa kuba kutaka abata maingi agenda kuda nenga mkuba kutaka Museveni yenyini kama Museveni ngafunga kia zinesunga nyangu nyo aniangu baba ntu kutaka nga jia ngare to omuntu nga mugato ina buyiza kuba kwa to kutaka nzo president abantu bange mubere kutaka already abaze mu kolo musingi ogugwe no gwa mutabani we politikale mu politika bunyi politikale kati naba ko besawa zino chali mukola ki setting burungi nyo mukamo yake mu setting de kati bonna bagobe abantu kutaka mu Buganda yeyo seri ne basajjabe nasindikayo naba ko bakubanga ayagala full sympathy metiana ono mchala Joyce baagala agenda okujja ngata kyasobola kujja naba ko bakalo kubanga already yasetulinza abantu kutaka so abantu bemitiana bana Uganda mutegera akantu kano kubanga bino byogena bijjano okatele muntu agenda biba somesa na kubawa information ngabo yeli echo nchibaga bimechitegede bulungi akakodyo ke kamukali mu Uganda yonna yemezaya ayagala okugamba nti ategeza abantu ti ye president buli kino ngata si ye president so naba ko ba go and eat your mother something. Ni mukama uyo seti bahabara utabasele mtono wakari jizinsi ya reta. Go and eat your mother something. Kubanga bilo imuzanya. Tuwa bagama femito ya fejikula. Are tufuna information. Ata chino nchibabu ya. The more you push Ugandans. The more you want to regret. And your grandkids. Aungfude ungeze kuchilana. Bwemari chidale echo wana wengende de ku information ekwata ku jamiru mukuru na basilamu mwena na endo zanga sina genda ku jamiru mukuru nga bumutagi na mashika abo kangende ku information ekwata ku father no eyakoze ekijjo byo nga chikola mwana tu gwe tuita Simon Kampala ntansamite ngaba ndabagambye nti brother ono eita Deodati aganyira na yenga ye Deodati mukise amanyage original nabagamba okusoma ke kwa Mungu bange ebirevu bya Museveni ne mbagamba nti omusajja ono yeita father yasoma bu father obo brother musajja ainana abana babiri ebifana bya abana bilese na amanyaga abo original omanyinze kasitosi mu mtu gwenjagala nawe kusima kati kwate kalamu no lupapula oandike ebintu bino wamanga ya sindi sekatwa kuta Simon. Nafe katu sindika katwa. Tutomu limo gwe. Na bulichumba demba mkewele who is he. Mpaka lutegera. Elanga sinataha mbuna njobe gire vinji nyo. Njera bata geza wendi. Nti etende kero diya chisubi. Oba St. Mary's College chisubi. Liliko abakulembeze abalifuga benja uro. Ono just buraza akulide somero lino. Nenga omukulu akulide somero lino. Oba akulide akachika katwa le somero lino. Bamo ita brother Kasio Aizeire. Brother Kasio Aizeire ye board of governors or board of directors akulida esomero ya Kisubi St. Mary's Kisubi College ya alikulida mutabani waruba chagulanyi sentamu ya somera jibamu tedeko emisango jana gomora okono na ilinyalie kati mwena abavuka wa NRM abaga umbide na abaga tulide awasa suri kwa okono na kuzanyo yu ufuzi mutamanyi songa atemo chimanyi ti government yegende sawa yu na mwuzi napuza kwa fukaba na haba mwuzi kile Solomon Kampala basu wala mteka kumosanguo kubanti mwuzi wa mpanka netu chiruanyi sa netu chijawo katibandawa yungini okuli Muhammad yesile kwenye bandiba geza ukulete teka mbwate luanyi sa social media ngateba kafuru mkuduga za manyagara atu watu wangine de sawa zio father ngabu na wade story or brother Deodat ariganyira mukise ne musajja we oli gwe nabalaze gwe tuita Okero eyatadde ebintu ebichamu suitcase ne mufaliso gw'omwana bali ku pressure ya amanyi nyo era wenjogera musajja ne pressure za mukubye ayagala genda ko mudwali onenga sife to amugambye so buli muntu yenna omuzadde ayagala okumanya ani gwe mugendo kubira simu okogera ku nsonga za abana bamwe era kugera ku nsonga za mwana president esimu ya brother Akasio akulira akakiiko akafuga esomero lino mujiwandike ngenda jiba wa eri 0392 894 5
ye brother Akasio azeire mukubire simu buli aina information hiyo na ekwata. In fact simu kan jitaipinge one. Wait a minute, kan taipinge simu ino one monsonyo mokatono kan taipinge simu ino one mumukubire oyakulira somero yakulira board etwala esomero lye kisubi buli aina information hiyo na ekwata ku musajja oyo zeje sobola funa mujimuwe mumubulyo musajja yani kubanga eliyo na baina information neji yasomera ebintu bibe chupuli byakola mujimuwe mujimuwe nchata pinga wano nambeyo mujitegere mujitegere bulungi nyo mulioke motereko chichayagala namanya kanga tekeko maito tinkula antalo ngosula mu nyumba ya mayinja totinkula antalo ngosula mu nyumba ya mayinja fetwa jja kuweleza gwanga na kumalamu mpulungu se obintu bino alright kanji take wano simu yo mujikube bulungi nyo sorry iyo alright simu maze jipostinga awo omwami mukubire buli aina information iyo na ekwata kufadha oyo yasomera obulimba bwe bwa mafia mujimuwe nga maliriza okubuda nti kubanga omwami bamuita fa bamuita brother Akasio Ezeire ye contact ye ya province supervisor atwala Saint Mary's